Abalabidi ziwe kanisa ya Uganda, chitafe mkatonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu, alagide kanisa zonamu Uganda, zitaandiko kwe tekira tekira kugula okudamu okusinzizi wa mwabantu, oluvanyuma lokutuka mu makati ago Mugalu gwena kwenkaga. President Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni yalagira amasinzizo okusigalanga Mugalu okumala emyezi emirala ebiri, wabula we tutuukidde leero ng'omwezi okusooka gusemberera okugwako. Dr. Kazimba Mugalumbo wa asinzidde mu kusaba okwenjawulo okwategekeddwa mu maka g'oba Ssaabalabirizi Namirembe, n'ategeeza nti ekiseera amasinzizo okutandika okugulawo okutandika okugula n'okuteekawo ebyetaagisa byonna mu kiseera kino ng'obudde bukyali, ekiseera eky'okugulwawo mu butongole kigenda okutuuka nga geeteeseteese bulungi. Olinawo akataasa ku mulyango awo we banaabira, olinawo engero, olinawo sanitizer, olinawo ebifuuyira bye muguzawo n'obufuuyira service n'oweggwako n'abala ne bayingira ne muteekawo eddakiika nga asatu. Mulinawo omusawo gwe mutesitisaawo anaabeeranga waawo singa omuntu aba afunye ekizibu. Kale njala kubasaba ennaku enkaaga teziri wala, gwe kuba akafaananyi senga batuggulawo, weeteeseteese. Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu era mwennyamivu olw'abantu abazzeemu okulumba abaweereza b'ekkanisa olw'ensonga ezeekuusa ku nkaayana ku ttaka, n'asaba bakwatibwako bataase ettaka ly'amasinzizo. Nsaba tundayambe ate ne gavumenti sobola okulaba ng'ekkanisa etaasibwa ku ttaka lyayo, kubanga ekkanisa ate banagirumba. Awo nno wenyini nyini pulezidenti waffe yava mu Amerika weyakyali yaddala ekisowera awo mumujjukira. Naye Katonda asaasire bambi. Ssebo Revan Mika n'omukyala Mukama okuyambe, kyabadde kibi nnyo kisomooza. Reverend Captain Titus Baraka akulira ekitongole kya Words of Hope Media Ministries nga yabadde omubulizi w'olunaku alabudde ku bikola eby'effujjo ebyeyongedde mu bitundu by'eggwanga lino, omulina okusuza abantu ku bunkenke olaba jambula babatematema n'ebijambiya. Ekisowera eyabire yeyo nanaabo ababikola ebyo kasabala alaba ekitiibwa kya Katonda bajja kweraba nti bye tukola si birungi. Bayinza okubanga balina ensonga zaabwe naye ne bayiwa omusaayi ogw'abantu okutaliko omusango kikolimo ky'amaanyi nnyo. Naye bw'osisinkana okubeerawo kwa Mukama, Sawulo eyali omutemu yali yeeteeseteese okugenda ku bakristaayo n'abalokole, bwe yali ng'ali mu kkubo ng'agenda ejjengo lya Mukama ne liryoka libubutukira ne liryoka limukuba amaaso n'aziba amaaso, naku ssatu agenda kuvaayo nga yakyusibwa. Captain Titus Baraka era akwasiza Ssaabalabirizi Kyeke yansimbye obukadde 12 eziwereddwayo okudduukirira omulimu gw'okusasula ebbanja ku kizimbe ky'ekkanisa ekya Kyakyawusi. Era kaakano Ssaabalabirizi agambye nti esigadde obukadde 10 bwokka ekkanisa okuweza akawumbi ku buwumbi enkaaga bwe yeetaaga. Abatuuze mu tawuni kanso ye Katosi mu disitulikiti y'e Mukono baagala ekitongole ekivunaanyizibwa ku mazzi ekya National Water and Sewerage Corporation okwanguyako okubunyisa amazzi amayonjo ku myalo okutaasa abantu abeekamirira amazzi amakyafu. Ekitongole ky'amazzi kyakwata kavu wansimbi obuwumbi 378 n'ekizibwa kampuni bbiri okuli Swiss International y'emisiri n'esoge ya Satomu ey'ebufalansa okuzimba eddongosezo ly'amazzi n'okugatambuza okutuuka ku mwalo gw'e Katosi. Okusinziira ku ndagaano eyakolebwa, tawuni kanso y'e Katosi yalina okusinga okufuna mu mazzi gano kubanga yeesinga okubaamu abantu abangi, olwo n'eggombolola endala okulinta enjeru n'empugwe n'empunge ne zigoberera. Wabula abatuuze okuli Jaberi Magambo ne Ismaili Kakooza bategeezezza nti beeraliikirivu kubanga enteekateeka neringa eyafundikirwa edda ng'ekitongole kya National Water kyabaleka mu bbanga, era kaakano bakyali ku mazzi ag'ennyanja, amazzi ag'emidumu n'amazzi ga nayikondo. Kaino omwalo gwaffe emmanga awo nga wetuwangaalidde walw amayumba gaffe awo bagiteeka zaali nnimiro zaffebatukubaganyayo bagenda otusasula batuwa busente butaliimu. Owulidde ekirala ennyanja eyo gy'olaba pulojekiti y'okuva lwe yajja kati abatuuze babawano badde nga basinga okufuna nnyo mu nnyanja awo naye kati bakyosobola kuva n'ebiyenja byaddu. Omubaka wa Paalamenti wa Mukono South Fred Kayondo ategeezezza nti ku ntandikwa y'omulimu guno abatuuze bangi bajjibwako ettaka lyabwe ng'abeeyagalidde nga basuubiziddwa nti oluvannyuma lw'okuwaayo ettaka eryo bwe bagenda okuyisa payipu ez'amazzi ezigenda okuyambako mu kutambuza amazzi ago kutuuka mu tawuni kanso abantu bonna bafuna amazzi amayonjo.
those people, they were very friendly, but you have not seen the water. We want that water, please. At least I should have a talking point. That having convinced you, allow these people pass their life. Now this is the return we are having back. I'll have a talking point to defend you as I've always done. I'm a little bit not comfortable with the importation of the staffs. We have our children here. Mbele no ministro mbeza avunanyiziba kusonga za mazi ne midumu era avunanyiziba kubutonde Sam Cheptorisi ategeze zanti alagide kitongole cha National Water okuteka munkola ebiri munda gani ya kolibwa. Yese nkuru wa National Water and Storage Corporation Engineer Silver Mujisha agamye nti batadewe teka teka na mutayika eyo mwaka 2022-2024 mwebasubira okugonjolira buli kwemulugunya kw'abantu okukwata ku byamazzi. Bakansala bakiika ku lukiiko la district ye Kalungu baagala gavumenti ya kuno ekolewo ekyamangu ku kitongole kya umeme wamu n'abavubuka abakola ogw'okuyunga abatuuze ku masannyalaze be balumiriza nti babajjako ensimbi nnyingi okuba amasannyalaze ate wayitambale umeme n'ebeefuulira egamba nti bagafuna mu bukyamu. Mu kiseera kino aba umeme bali mu kutalaaga ebyalo eby'omu Kalungu nga bafuuza abatuuze abalina amasannyalaze mu ngeri enkyamu era bangi ku batuuze bakwatiddwa n'okutanzibwa ensimbi n'abangi baweereddwa ebibonerezo ebikakali. Sekalema Vincent Kansala akiikirira tawuni kanso ekyamulibwa ku lukiiko la district ye Kalungu ategeezezza nti mu kuyunga abatuuze ku masannyalaze waliwo avubuka abaakola omulimu guno era abatuuze kigambibwa nti babawa ensimbi nnyingi omuli n'ez'okubafunira mita ne baleka nga babayunze ku masannyalaze kyokka wayita akaseera katono nnyo umeme n'ebasalayo. Tuyina obuzibu mu kitundu kyaffe olw'ensonga y'abavubuka abayunga abantu ku masannyalaze. Bwe bamaliriza mu nnaku ntono nnyo bamaze okuyunga abantu ku masannyalaze, abaumeme ab'ekitongole ne bajja ne bakuulako abantu ne bakwata abantu ne babaggyako ssente. Nga twebuuza kivaawa, abavubuka abo bennyininnyini bagabira abantu certificate. Olumaliriza abamu bajjira mamotoka beeyita basaveya. N'olwekyo tusaba gavumenti n'abakulembeze abawaggulu batuyambeko ku nsonga eyo kubanga obubbi bususse kiyinza okuleetawo obutabanguko n'obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyaffe. Alima John Kansala akiikirira eggombolola Lwabenge ategeezezza nti abaumeme bwe bajja mu Lwabenge okola ebikwekweto tebataliza bakwata n'abaana wabula agambye nti obuzibu bwonna buva ku umeme erwawo okuwa abatuuze mita z'amasannyalaze. Bakwata abantu abali ku masannyalaze aga wayeyadda bagamba nti babba amasannyalaze naye ate bakwata n'omuntu ne bwaba badde tabeera awo babatutte ate n'obuzibu abantu bangi basasula mita tebazifuna oluusi ne bawalirizibwa oluusi okufuna bakamyufu ne babateerayo wayeezo n'ekitongole kyennyini kiganya okwetereeza naye beetereeze kubanga abantu beetaaga amasannyalaze n'abasasula mita 75 era mita tebazireeta ng'abakulembeze kitutawaanyiza nnyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna eyazza omusango gwa Nagomola atateekeddwa kuweebwa bubudamu mu Uganda nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Oluvannyuma lw'eggye lw'eggwanga erya UPDF okulangirira enteekateeka y'okusunsula abasirikale. Okusinziira ku tteeka erifuga oba erirungamya enkwata y'abanoonyi b'obubuddamu ababa bazze mu Uganda liyinza okuyita Refugees Act eryayisibwa Paalamenti mu 2026, omuntu yenna azizza omusango ogwa Nagomola mu nsi ye naye ng'omusango guno tegwekuusa ku byabufuzi oba azizza omusango gw'entalo gye bayita war crimes oba azizza omusango gw'okutirimbula abantu gye bayita crimes against humanity takkirizibwa kuyitibwa munoonyi wa bubuddamu bw'abazze mu Uganda era talina kuweebwa mwagaanyi ogwo gwakuyitibwa munoonyi wa bubuddamu bw'abazze muno. Abakulembeze mbitongole birwanirira obutonde bw'ensimbi bitundu by'e Masaka okuli Biodiversity Conservation Foundation ne Fridays for Future Uganda balaajanidde abakwatibwako okussa mu nkola eky'okuwera obuveera n'ebintu ebirala ebitavunda ebya pulasitika ebisinze okwonoona obutonde bw'ensi. Leya Namugirwa akulira Fridays for Future ategeezezza nti ennyanja ebitundu bitaano ku buli 10 byokka bibisigaddewo okwetooloola ensi eno era wasaanye okubaawo ekyamangu ekikolebwa mu bwangu okutaakiriza embeera. Kirabira ddala nga Lake Victoria eyonoonekedde ddala, buli wamu olaba plastics floating ku mazzi, plastics ziri ku shore, ekiri mu kwonoonera ddala obutonde ebyennyanja oba n'ensolo endala eziri mu mazzi. Kye ndowooza kirina okukolebwa, kirina okulekera
okwesa obuveera kubanga butwala ddala ekiseera ekiwanvu okugwa mu ttaka lyaffe obuveera bwennyini buyonoona ettaka lyaffe. Avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi mu disitulikiti y'e Masaka Rose Nakyejwe agambye nti okunoonyereza kwalaga dda ng'amataba ku nnyanja agakyajojobya abantu ku nnyanja okutuusiza ddala mu mwaka 2023 kwe kusiima abavubuka bano abeewaddeyo. Taba gurupu eno eyo gye tutandise olwaleero ey'abavubuka taata eno y'abavubuka ya .com bo era etambula bulungi. Nsaba mwongeremu obwagazi era nga mutambula era nga mukola ebikwata ku butonde bw'ensi nga disitulikiti tubasuubiza okubawa support. Eje lya UPDF teriwezezza muwendo gw'abavubuka oba ogw'abantu be libadde lyetaaga okwegatta ku gye ku mabyalo mu bitundu by'Entebbe. George William Kakooza, bino yabirina. Oluvannyuma lw'ejjero eggwanga erya UPDF okulangirira enteekateeka y'okusunsula abaserikale ab'okubyalo abajja, nga muno abavubuka abali wakati w'emyaka 18 ku 29 nga balina ebbaluwa ez'obuyigirize okuva ku senior 4 n'okweyongerayo be baali baagala okusunsulwamu okweyunga kujera eggwanga ekkuuma byalo erya LDU we lutuukidde olwaleero ng'okusunsulamu Entebbe kwakomekkerezeddwa. Kyokka nga eyakulembeddemu okusunsula kuno Captain Simon Komunda ow'Omugisha teyawezezza wadde abantu 300,000 ng'okusunsula kuno kwabadde kubumbujira ku kitebe ky'omubaka wa gavumenti atuula Entebbe Haji Nuru Njuki Mbabaali. Mu kwogera kwe Haji Nuru Njuki Mbabaali atutegeezezza nti kyabakubye enkyukwe ku muwendo gw'abantu abasoba mu 10 gwe babadde beetaaga tebaafunye wadde abawera 5. Kyanaku nti abantu nga bano ab'Entebbe tebajjumbidde kwewandiisa abantu besobodde okufuna abamu bitundu birala nti ate bajja kuvaawo batandika okugamba mbu ate ffe tebaatuwandiisa programu tebaagimanya. Tubadde tutambula ku radios ne TV nga tukubiriza abantu bajje wano bewandiise mu LDU tebasobodde at least twalifunyeyo abantu nga 10. Captain Simon Komunda ow'Omugisha atukakasizza abawandikiddwa bonna bakutwalibwa ku kitebe kya disitulikiti ewakiso era ng'ennaku z'omwezi 2 okutuuka nga 16 enkalala zaabwe zaakutimbibwa abaana abayiseemu bakolebwe enteekateeka ey'okutendekebwa. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Akakiiko akafuza ka disitulikiti y'e Ssembabule kayimirizza abagambibwa okugula n'abantu abalala ku ttaka ly'e Kakinga mu ggombolola y'Entuusi. Minisitule y'ebyamagana yawa disitulikiti eno okukuumirawo ente zibaba batebereza nti zirina obulwadde bwa kalusu. Kigambibwa nti ettaka lino erisukka mu yiika 50 abakulembeze b'eggombolola y'Entuusi n'omu ku babeezi bakaawo beekobaana ne balitunda nga kati waliwo n'ababadde balitaddeko ente ezaabwe. Abakulu ku kakiiko akafuza ka disitulikiti eno basazeewo abantu bonna abali ku ttaka eryo nti balyamuke bunnambiro onooyo agambibwa okuliggula anoonye abaali muguza abamuddiza ensimbi mu kifo ky'okwesenza ku ttaka lya gavumenti. Akulira ebyekikugu n'abakozi mu disitulikiti y'e Ssembabule Malik Mahabu Amoti agambye nti ekisaliddwawo kirina okuteekebwa mu nkola mu bwangu nga bwe kisoboka. Ettaka eryo tufunye okutegeezebwa nti eggombolola y'Entuusi yaliwaayo ng'eripangisa omuntu okusoloozaamu revenue era tulabye ne ku ndagaano yakolebwa wakati w'eggombolola disitulikiti n'omuntu oyo ogwo baali baliwadde naye ne tusanga nti erimu ebintu bingi ebibulamu. N'olwekyo tugenza okufuna amawulire agalaga nti abattaka abatuuze badde baleese ente zaabwe bazitadde ku ttaka eryo ate n'oli yakola endagaano naye aleese ente ze ekintu ekireeseko obutategeeragana. N'olwekyo mangu nnyo tusazeewo ne tugamba nti abantu abo bonna enjuyi zombi zive ku ttaka eryo. Banaffe n'ekyo amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu alabudde ekkanisa era alagidde ekkanisa zonna mu Uganda zitandika okweteekerateekera okuggulawo oluvannyuma lw'okutuuka mu makati g'omuggalo ogw'ennaku 6. Abatuuze mu tawuni kanso y'e Katosi mu disitulikiti y'e Mukono baagala ekitongole ekivunaanyizibwa ku mazzi ekya National Water and Sewerage Corporation kyangweko okubunyisa amazzi amayonjo ku myalo okutaasa abantu abeekamirira amazzi amakyafu. Bakansala bakiika ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu baagala gavumenti ya kuno ekolewo ekyamangu ku kitongole kya umeme n'abavubuka abakola ogw'okuyunga abatuuze ku masannyalaze bye balumiriza nti babajjako ensimbi nnyingi okubawa amasannyalaze ago ate wayitambale umeme n'ebeefuulira nti bagafuna mu bukyamu. Bannaffe
agesawe no bwe gato bigaginzi sigala na fe ku CBS FM yo bujjajja ze Joshua Msasi Nsubuga agunde gundo omuterega